abategezi b'ekibiina kya Nuupu bwe bawulidde nti omuntu waabwe akakiiko k'ebyokulonda kamaze okumukakasa ne batandika okujaganya. Wabula bino byonna bibadde bigenda mu maaso ng'abakuumaddembe batemya bukofi era nga kino kibawaliriza okubakuumamu amasasi n'omukka ogubalagala. Kubadde nga bano bakubiddwa emirundi egiwererako ddala omukka ogubalagala bwe guggwedde ngawo ng'ate nabo bakomawo buto. Embeera bweyongedde okujabagira n'ebimotoka ebifuuwa amazzi ne biyingirawo ne bitandikirawo ogwabyo. Omuwala ategerekese nga Sawuda Madada azirise olumukka ogubalagala ogumukubiddwamu era ng'atwaliddwa biwala ttaka. Omubaka omukyala owa Kampala Nabira Nagayi Ssempala ng'avuganya ku bwa Lord Mayor y'omu ku bakubiddwa omukka ogubalagala ssaako okufuuyirwa amazzi agasiiwa. Ono oluzzengulu n'ategeeza nga kuno bwe kuli okubatiisatiisa era tebagenda kuva ku mulamwa. Tekirina makulu ebyo byonna twabiyitamu bwe tunaatya ku lunaku Robert Kyagulanyi lwanominati ate mu maaso tugenda kukola ki? Nze mbadde njagala kumya bannayuganda nti abantu abalaze nti batiitidde naye mmwe mumanye ekyokkola emyezi gino ebiri kituulu mwebeereremu. Bannabyabufuzi ab'enjawulo mu kibiina kino tebalutumidde mwana era nga mmeeya w'e Makindye Ali Kasirye Nganda mulya nnyama ategeezezza nga ne bwe banaabakuba omukka ogubalagala si baakufa ku mulamwa era nga manifesto Kyagulanyi gy'asumuludde ebadde nnungi nnyo yebaviiriddeko okubagaana okutambula. I'm assuring you Kyagulanyi is determination. When you heard about the manifesto of Nuup, it is a determination manifesto to change the resolution. Yesazeewo era buli omu akirabye eggwanga lyonna. So kusaba bannaffe bonna abeesimbyewo mu mutima omulungi badde emabega waffe. Tetuddamu kwekola busolo nga bye tulabye. Bano babadde bakyali awo ne bafuna amawulire nti omuntu waabwe akwatiddwa si wa kugenda ku kitebe e Kamwokya era nga kino kitabudde abawagizi be. Poliisi emukutte eyasizza emmotoka ye n'ennyondo, bagikubye ennyondo ne bakwata babodegaadi be bonna era nenyini ne bamukwata ne bamuteeka mu kimotoka ekiddugavu. Tetumanyi gye kikoze eki, gye kikutte, naye twagala kati okuduumira bannayuganda ka tuli ku operation okunoonya pulezidenti waffe gye bamututte. Oluvannyuma abawagizi be bakulumulukuse ne bakwata olw'emagere. Mu kibi Jamiru Kyabasinga, Delta TV, Amasukkulumu.